bwe yagenda okusaba sandi naye ekiro banne ne bangamba nti yasesemye nnyo naddukana. Ate mwatunga na mungi w'omuntu akyeyiwa wali mu ggwanika oba ku ggwanika ery'eddwaliro ekkulu erye Mulago Hospital wano mu ggwanga erya Uganda. Ate mwatukyaddaki bwino omupya azuuse ku bimu oba kukyase omukyala Asia omwagalwa w'abangi mu ggwanga erya Uganda, era nga bwino ono ate abigenze okuzuuka nga kigambibwa nti waliwo omukungu omu ate mwatumu gavumenti nga kiteeberezebwa okuba nti omukungu ono mwatu aina engeri gye yakozesaamu omuwala ono Asia, mu kumukozesa ate mwatu n'amuwa obutwa. Obutwa bwo kye kirwadde ate kyabadde ate alwanagana nakyo wali mu ddwaliro e Mulago, era nga babadde bamukozeeko ng'omukyala ono alinga agenda atereera ate ne bamugamba okutereerera ddala obulungi balina okuoptinga for ate operation endala. Era mu operation eno wenjogerera essaawa zino operation eyo ye yaganye oba ye yafeirinze ate omuwala ono Asia nabanga ate yeeyongedde okubanga ate ava mu bulamu obw'ensi eno ku ssaawa 10 ez'okumakya oba 4 AM early morning omuwala ono Asia we yafunidde ate we yafiiridde, era nga kigambibwa okuba nti abadde ne complications mu lubuto era nga bingi ebibadde bimwetolodde mu lubuto, naye abasawo bo basazeewo abamu babite banyonyole eggwanga nti omuwala ono yandibanga yaweereddwa obutwa. Naye information eno ate mwatu abamu kubatandise ogitambuza mwe mwabadde omukulu Edi Mezaya yavuddeyo n'aleeta bwino ono okusinziira ate naye ku reports abasawo ze basobodde okubanga bawa abantu abamu naddala ababadde ku mulwadde Asia, yadde tebannayagala byasanguza mu public na yeffe ate mwatu tetutya danger amawulire tuba tugaleetanga bwe gali uncensored unfiltered nga gali raw naye nga PROJOURN media katwetegereze ensonga zino ate mwatu tukomewo tukuwe updates endala.